Omwana wange omuliro gumwokyezza. Gumwokyezza? Gumwokyezza nga mukola ki? Mbadde nfumbawo mata. Mbadde nfumba mata. Mbadde nfumba mata. Nakwata akabiriti n'akakoleza. Nakwata akabiriti n'akakoleza. Ne kamwokya kunga. Ne kamwokya. Kale kandabe. Eno infection. Nedda. Si infection akabiriti nkugambye mbadde nfumba mata n'akakoleza ne kamwokya. Ate nedda ki? Ate infection yawa eno infection ye kuletera okwokebwa. Ngekuletera okwokebwa naawirika. Kakati mpuliriza. Oyagala kujjanjaba oba oyagala kwejjanjaba. Do you want to self medicate yourself or you want me to treat you? Musawo, I want you to treat me. That's why ndese omwana. Nekunyonyola bulungi nekugamba tubadde ewaka nakwata akabiriti ne yeye. Babi yimirira nkebere imere nkebere. Ojute sweetie mukwano darling. Oyidde. Oyidde eno infection yennyini. Musawo eno tayokyezaayo. Owantu wayokyezza akagalo nkalaba. Okay. Yes. Kati salawo. Kati genda ofe. Bulaba amaaso laba ennyindo laba amatu. Musawo ono omwana bulijjo bwati bwali ng'ennyindo we bweti weeri n'amatu we gali. Okay. Do you want to treat yourself? No. Do you want to give yourself drugs? No. Oli musawo? Siri musawo. Kati genda ofe kubanga kirabika oyaga musawo. Ekindesezza omwana ono. Yes. Ayagala omu treatment. Do you want me to treat this baby or not? I do. Kati alina infection. Bobo yagala mujjanjabi. Alina infection. Bobo toyagala genda mu mujjanjaba awalala. Ono mwana ayagala kitanda wenjogerera. Ayagala kitanda, ayagala muteeka chupa 7 asobole ofuna awona obulwadde. Negwe nkama infection yereso okujibwa akagalo oganya okukkiriza. Musawo cheche mpeke tuwane iche kitanda nedda. Nurse bano batekekere kitanda. Musawo empeke genda bakuwe kitanda. Oyagala okujjanjaba oba nedda? Ndeseka amata kusigiri okunzijanjaba. Genda ku mata omwana omuleke nga bamwadde ekitanda. Omwana tavaawo nga tali ku chupa. Bamuteeka chupa emu ku sawa ziri mmeka? Sawa zino 3. Bamuteeka chupa ku sawa 3, ku sawa 4, ku sawa 6 ne ku sawa 7. Okomawo ku 8 ogw'ekiro ajja kuba ateredde. Musituka. Ogenda naye oba ogenda ku mata? Nurse ono bamuwa ekitanda. Genda ku kitanda. Mwoba mutya.